Uganda eyogera ya YouTube channel jiwe kumide ko mugana anga tulaba inajeso kwa tengo tulabira munseze enja ulo miugwanga la Uganda inajeso kwa tengo tulabira nga tuwa basubiza tino nakungaluno obona ku bulijjo bulijjo tujja kubanga tubaletira ko ko kombozi abantu abenja ulo boli abe mutambuliza ka maso bemwe gombo kumanya we batandika ne we bali ne bibichi bazeba ita mu bulamu babo bwa bulijjo era embozi zijja kubanga zili inspiration tujja kwa tufuna inspiration stories mu bantu abenja ulo nga gwe mulamu mukuru gwe twagala kupata tu introduce singa mugwanga lya Uganda bantu banji era bana banji era bantu banji abantu bachalo abami banji nyo abegombo kwatya batambula mu bulamu bw'abantu banu nadalanga bwe tulina onako olwaleero oba oli awo wetaaga okumanya byazaayitamu mu bulamu bwo bwa bulijjo emboozi egenda beera mpanvu era nga genda kwesiba bbiri osobola okwate ng'omanya obuwanvu n'obugoba n'obuvu obaze abeeramu mpulampula ne byaza ayitamu nga ye omukyala gwe tulina onako olwaleero akubuzaako n'okwanirizaako nze kakalam de ansa era nga negatiddwako omukyala bamuyita Koni Nalugwa kubuzeeko banange mwena abatulaba nange nyina mfunye omukisa okubabuzaako mbaniriza amanya gange nze Koni Nalugwa na nyini tutu mama chanaku amatobuta kwegamba tetulina lye tuwongeddemu erinnya mu batu obagu oyina erinnya lyeswagali wafuna kanze nze kanze Lubega nefuna kakalamu kati gwe wasigala n'eryo nze Nalugwa Koni. Kali, embozi je tugenda okwogerako naye oba oli awo twetagira ddala okumanya Koni Nalugwa nga ye omukyala yaani mu bufunze. Koni Nalugwa nga omukyala amanya nga kubuulidde enze Koni Nalugwa ndi mukyala eyeekolerera oba omukyala single mother alabirira abaana bange bayira nnyina abaana basatu nnyina abaana basatu naye nga n'okusoma nnasomako soke nkuze wa feje banzala kwagala kumanya Koni asomedde wa azali kwa di Koni Nalugwa banzala omwaka gwa 1975 omwezi gwali gwa kusatu enaku z'omwezi nga satu mbulira 3rd March 1975 nazalibwa omwami n'omukyala Francis Richard Kaliesubula ngabera Semkombe ne mama wange Meritisha Nantume Kaliesubula naye nga we Semkombe mama yatuzaala abaana mwenda ne taata ate yatuzaala abaana kumi nze nno nze omu ku bato abasembayo ewaffe nze third last born ndi mwana wa kusatu mu bato abasembayo naye ate era ndi muganda wa Bishop Jacinto Kibuuka yanzirako we Namugongo janda ku Mamre Prayer Center ye muto wange anzirako nasoma nasomera mu Kaumba Primary School eyo gye natandika yasomera lire ewaffe Semukombe si Semuto Semukombe kisangibwa mu Buwama sub county mu Mpigi district naye nga mpozi na primary P1 to P5 nagisomera essomero baliyita Kaumba Primary School kati bwe nava e Kaumba Dalu yeryanzije Kaumba nalina eddalu lingi nnyo kubanga bazadde bange bombi baali basomesa mama wange yasomesanga mu Kaumba Primary School nga tata wange asomesa Musango Primary School kati mama wange nga mukambwe nnyo kati olw'obukambwe lumu omusomesa yali nga ndi mu P4 tugenda mu era basasulanga kati omusomesa agenda ali ebikuta by'ebikajja abiriira mu class kati abiriira mu class nina akakapu kange mwenteke akakapu okamanyi kakapu kabeerangako ne kava n'oluguwa bwe uti tukambala wetusi kati akakapu kange ako mwenteke ebitabo omusomesa agenda ali ebikuta by'ebikajjo abiriira mu class kati ngagamba mbu nzo waka kapu mumwaka kapu kanga atekemu ki mbu atekemu ne mugamba olimba master kyo sigenda chikiriza bamuitanga master sentong ne mugamba master kyo sigenda chikiriza okubala ya tu kubanga emboko nga inzo kugamba ngu kube emboko eri summarize jo banku kube eteri sama ati ngolundako nakube munga ya manyi nnyo obana yebera summarize obana kuba mu meka ezitali summarize so kati ne mugamba master olimba nzo manyi kuva danze nsagala bya kunjoga nze sijogebwa ne mugamba master olimba sigenda kutwalira ebikutabyo mukakapu naye gwe wenyini byetwalireyo kubanga gwobiridde kati ebiseera ebyo ffe twenyinyalanga nnyo nga abantu babeera ne kaboole kati nenga nze nkwate mu kaboole we ningana
ati we nagana nagamba abana anti bumugobe ni nkwata kakapukange wanno ne nziruka emisinde atenkera kusomero naddayo eyo saddayo sinengenda musomero bali tasango primary school eyo ate runaku le natukira ko kusomero naita mudirisa omukazi omuchala inga ndi mu naita mudirisa nasanga bakwata late ngamba nze bankube mboko za mwekati guno nembe tebacha kubaleta tebatu kubanga leti ne musimba line we mtingo musomesa mwena agenda ba koza mujamo akuti ngaba inzano ba kubaleti okusinzira ku class obo okusinzira ku runa kunti lwa kutane mboko tano za leti ati nze we bangamba okunkubaleti unalaba okunkubaleti abana abasimbisiza line na impita mudirisa nengwa munda ati no bwenagwa munda omusomesa nga alengedde nanja nanonya lona tukira kusomera bankubira Pia. Nenze mu piezi. P5. Everybody ita sango primary school. Yeah. Na ye, nalimalirako. P5. Olonga ndi mu P5, yes. Olono nendi malirako P7. Okay. Esange eyo. Bangu mikiriza. Akati, wendi malirako P7. Safu na first grade. Kati mama wange, ngeri jayari msomesa nga wotofu na first grade. Na inga mfunye second grade. Yeah. Na gamba tagenda kuntu wala msomero. Msecondary. Yeah. Kati nonze gwolaba ne netwala ku somero liba yita senti bali kudeme mitala Maria ne nekozesa interview nge kati bamanyi ngabana bangamba kale nogwe wafunye kale kale ko ne waliyo kale na aba third grade bo bagende mitala Maria ninga nenkola interview ninjiita ne bampe ekifo kati wakane yange nende tabulesi barua admission form enda ganti bampa dechi ni bagamba ni yakugambye ogenda yo nga ne tuteyo esomero ngali ya bei ebiseera ebyo kubanga abaana babeeranga bakisulwa naye nze natambuza bigere okutuukayo okuva ewaffe okutuuka ku era essomero nga mayiro nga 10 naye nazitambuza bigere nengeya nenkola interview ate nempita so ne bampa ekifo bwe nti bwe ngenda mu senior 1 naye nga mama wange yali agamba nzireyo paka nga nfunye first grade paka we nafuna first grade kubanga bambi waffe amasomero gaali gakyawo naye ffe wakati wali baana bagezi kati na yenze oredda luli yange first grade nene mane nfuna second grade so kati awo nensomere mchana Maria o level ate ne a level nagatira dala lumu so orongi dali mpeddemu ate mbandi muvaka ya senior 4 tata wa fenafa akati ngendo genda ku senior 5 in fact unako inayino ku reportinga ku senior 5 ngatata afa afudde kati ngambuli ngeri nyino kuguma malirewo awo musomerero ni wankwade twechanga ngambu sijja kudda sijja kudda atenga fe engeri je twabera mfafe twali na sente twali nga bantu bavu nyongo luso surviving ogenda kusomerero nolima nolima osobola okavalinga school fees nako we sira chatu kanenko okungo ba school fees lero nzija ne nsoma ate nchane bango ba school fees kati nagenda okulanga luwa abana basobola okulima zibanga basare eze somero nolima ne ufuna school fees tene sala unengamba kangende nime kusomero omwange bwe namuga anti ngenda kulibana nga gwe omunafu ngatama nyita manje genyina mikono jino emazotegere naku yange eranze nasomera nga kwe nga nima nifuna school fees ne nima nifuna school fees nimberawo na ye temba nga kugamaze senior 6 we namala senior 6 wayo musomesa ya James Tala Maria okutuyigiriza drama alinga njagala nyo drama kati we yajja okutuyigiriza drama nafuka mukwano gwange kati we namala senior 6 n'antwala mu group ye aina group ye musomesa oyo yani olowooza musomesa oyo bamuyitanga mulindwa muwonge kati n'antwala mu group ye nga aina group drama group nga bagiyita nalubali theater club nzije mitala Maria kati nengamba okubeera mu vaka ya senior 6 nga ntudde kubanga kati bobanga totudde wakango yinza okufuna yawo akasomero aka primary nosomesa ninge mbeera kati nali nnyina okulwana n'okulaba nga nkola ki nga neerandiza nange bwe saatuula nenzija nenyingira drama nentandika okuzanya 1995 nentandika okuzanya katemba mu Nalubaali theater group wakati mu myaka egyo gye twamala mu senior 1 senior 2 senior 3 adolescence stage ebetuuse kitegeeza nti omuntu aba yayitako mweye embeera mweje emyaka oba mu kiraasi ezo aba atandisa okulaba ku bantu ab'enjawulo tuwaayo ekintu ekiri fun boyfriend we yasooka yali wamufunira mu kiraasi munaye nkubuulira ki
nze sayanguwa kulaluka nga abaana balaba bayanguwa okulaluka olw'ensonga nti nze nali mwana mwavu nali mwana munaku nga waffe tuli baavu kati ng'obuvubuka bw'okukyalo yenna agezaako okunkwana baali bamanyi nti ndi mulalu ng'oli wagezaako okunkwana nga mukuba agezaako nga mukuba infact nali waliwo we naliko muvaka ya senior 4 omulenzi omu n'agezaako okunkwana nemugamba kale ojja kujja ewaka kati ng'ewaka bandeseewo nzekka nali ndi mu nnimiro nga ntema ebikata bya lumonde najja nemugamba sembera eno nasembera ninkwata enkumbi nemugobana kati abavubuka b'okukyalo baali nga bantya so kati ku kyalo kyaffe eyo yonayona gye nayiteeyo safu nayo boyfriend olw'obukambwe ate n'embeera gye twalimu nga twali baavu nnyo obwavu obunyiiza so kati safu nayo boyfriend obutafuna sejjusa nti nawona kubanga kati oluusi ogera n'otunulamu nga boga nti bagundi oyo yeyali antokota baabanga embeera ng'ensi kyemukola abatulaba ku Uganda eyogera ye YouTube channel gye twabasuubiza nti mujja kwamulabanga ku nsonga ez'enjawulo nzikiriza erogera kukiriziganya nange nti tunakuviirako walayi ojja kubanga otegedde stories ez'enjawulo naddala ku story ya Akon Narugwa mukyala amuyita Akon Narugwa waliwo tugenda kati we tudda we mwagala okusinga okumanya era we njagala osinga twogere we tudda kati njagala twogere oyingira radio jani. Yes, mpozi emabegako wali kyesagambye nti we najja mu kuzannya nasigala nsoma so mu 95 awo fe ebiseera ebyo abaana baatuulanga senior 6 nga ate tutandika obanga twatandika ng'ogenda ogenda ku university oba twatandikanga mu June August awo we wate June July August awo so bwe nzija okuzannya ate ne ngenda mu nkozi NTC n'ensoma obusomesa kati bwe namala mu nkozi NTC naye ngeno nkwasaganya n'ekyokuzannya nkozi NTC by then yali eri awo emitala Maliyeera nga ova ku secondary ate odda ku NTC nenjiga obusomesa naye mu kuyiga obusomesa nayiga CRE ne music nga nsobola okusomesa CRE ne music kuba music nali mwagala nali muyimbi nnyo bayita weno mu primary nga nnyina eddowoozi naye lwakubanga mama wange yali mukambwe nnyo nga walabanga nnyimba nekyangamu enti ate nantunuulira eriiso wati kati n'otandika okwemola nga bigaanye nannemesa okubeera omuyimbi nakinku so kati nensoma nkoze NTC mba ndi mu final year ne olwokuba nali nzannya katemba kati ng'emakerere waliyo omukisa ogw'abantu abali machua okuyinga university so nenkola interview ya machua entry nenyingira bwe namala enkozi went ati nenzija nenyingira emakerere that was 97 nenyingira emakerere nga ngenda kola diploma mu music dance and drama munnange nalinga mugezi ate n'omukisa gwennyini enkozi NTC nali ku government sponsorship nemakerere wenzija nenyingira nempita ebigezo ebyamachua era nagenda ku government sponsorship mu gurupu ofunayo ka upkeep akati nitini ojja nemuzannya n'ofunayo esatu kati esatu egyo ku ssomero nga gikubeezaawo ng'oba wakabi gwe mu institution nga sirya na mmere ya kiyungu bebi nga nnyinamu esatu gyange kati awo nate 97 nenyingira Makerere University kati ate mba nyingidde Makerere University nsomyeko omwaka gumu we batandikirawo Radio Simba 98 yes kati 98 bagenda otandika Radio Simba nga ngenda okumaliriza first year ngende mu second year so waliwo omuwala mukwano gwange nga muyita Winnie Namuwonge nga tusoma naye Winnie nangamba waliwo radio etandise tugende tukole interview olwo kisikunyumiriza mba ndi muvaka ya senior 6 nzize okwegatta eno mu gurupu ya Nalubaale ne bagulawo CBS kati we bagulawo CBS olwo nga nafuna da boyfriend besigambye kati nga nafuna da boyfriend boyfriend oyo ye taata w'abaana kati wenafuna boyfriend oyagala era mwogere ne bwe muleka so kati wenafuna boyfriend kati mukuzannya okwo wena gyeno munalubaala okuzannya nange mulindwa nankwana yayita ntokota bambi ng'alinda mala okukulaakulamu ndoza ng'alinda mala okukulaakulamu nange era ng'omuwala owessemukombe omulimi nange wenafuna omuvubuka eno atukulako
Yeah, sagana. Usere yali acha yali yatutumuka. Ya ewo yalinga atanna uyankwanira. Yalinga asala mviri naye nga musomesa. Okay. Nga jana atuyigiriza katembe yo ene kati nze ngolo atayina ne group ye nga ine chibina che. Omuntu wabera ngo ine chibina cho nga gwe director. Ngo inayo nakalimu ali akalala. Yasala nga mviri bambi sauni yalinga ya bei. Bayanja. Eh? Apangisa. Owo kusula. Ingi wo kusula apangisa. Muna inzi nange ni bani toko tela. Usoko yingi nako mnyumbe mpangise. Kachua, bindu mba nyingi sa mnyumbe mpangise. Hea wana ya nyumbe. Mwari mchu. Mungu. Nanti narina omufali sogu wango guwa kusitomero. Haa, ngambe yonu. Muchi. Nti jendaze. Atenzo uruwa ntokota. Atenzo uruwa ntokota. Sage nda mnyumba yu kubanga ina mwa mkazi. Nzini nege na mfunile yange. Haa. Katina mfunile yange uwensula. Yala inangwa katono tono akokuli ako. Sokati tukomiewa. Tukomie mukuberanga yali ayingide ebya radio ogamanya sana. Aha nga salambiri kati mu 96 nga CBS etandise nantu wala nangamba nayo ino ekitone banonyo omuntu asobola okola ku CBS ne nesobola yo. Nga yo radio yafuna da anti kati ye mukusala enviri omu yakolera nga ndoza pokopoke we sema timba yamulabira mukusala enviri. Yes. Nagamu ni msa jono. Nga ibintu vya yogera nga manyi history bichi. So kati ye nga mazo kufuno omulimu kubanga ye yasoka era program ye yasoka ku CBS. Kati we malo funo omulimu nangamba na ekoni. Oli mkazi mugezi. Osobola okola. Nangamba na ejangu ogezeko omulimu. Siku manye jangu osabe. Nange nengo iso omulimu omukisogo nenzuja nensaba. Sema timba weyanda ba nangamba mkwado omulimu. Mwala guoli laki. CBS? Hee. Nangamba mkwado omulimu ino omukisa. Ato oli patient. Yeah. Nampo omulimu. Katiba mpado omulimu gambia ni mufaka ya senior 6. Yeah. Nginda kola chuloza. Sima nyisiro tanga kumu nyizo kola kuredio. Nchitome debu tomezi. Yes. Ni wampa program nga ewera ku weekend ku Sunday yavanga sawa nga emu paka nga sawa 2 bwetyo ba yali nga yatu awazuba natandikanga 12 paka sawa 2 ezekiro bwentyo najikola mu nongo omwezi obye miezi ebiri naye nga byenkola volongoto kati nga ninga naye ni manteka yo mkisa gwali gwange ni manteka yo nga byenkola volongoto kubanga sima nchi akola. Okay. Nibangamba oluvanyuga mukungu babangu bamakesigezi nibangamba totuso okudayo okusoma olongendo genda mu busomesa totuso okudayo okusoma nga sina sasura sina genda ndoza na kuperol okay. E, nalinga mugumu nga nganja kufuna nibangamba nengeri jo eyinga awo ku konso nali ntegeddewo niwe ntekera ko microphone nga bansomesezaamu ko hey labono atenno obulango nga tumukubira na ku CD baby nga tumukubira ku CD ngo ino teka mu CD no kubo bulango hey, na nalimbi ize omuntu omujagujago oyiga mangu nebandeka mu studio nzeka ne nkuba nimbikola na ye nga bifu bambi enga si ngedobozi lyeri lili sweet nga boli ulira nga lili machu endozera lyali watoba sinza kuga nga ni muvaka ya senior 6 na ye bambi ne bwe natuko kudayo kusomanga ngendolo mu kwenti so kusoma obusomesa omuli munego bambi tabulunji nebangamba kati ate oli mwana muto atogenda kusoma kati twagala osoko osome omalirize omulimo jagusanga togenda kusoma for 2 years yes mulimo jagusanga nema ebisale bali otegedde amanya agali mu radio nali ngategedde nali negomba abakola ku radio kubanga wali wonga wabo bamulindwa aba abe bakato ba rasta robo ba shanks ba nenda usoyo yaliyo by the way. Nenda usoyo yaliyo. Na usi na mzoka nofuna umulimu. Na mzoka nofuna umulimu. Na ye. Nzi nali nchari mwobu to. Mwano wa senior. Nganga. Obogwa mkisa bugenze. Njafuna umulala. Irobwe kwa agenda. Ena mkama yamala nande tiro mkisa umulala. Kwanga nasigina nenso meri ya miyake ebiri. Kati nenzije makere mani mfast year. Nibagula osimba. Era wena jokola interview. Mkwano gwa angeyande tanamuso kukufuna umulimu. Yeya kufuna. Ya gufuna. Kati mkwano gwange yande tatwale kangawo simu ya ku department yao kwe mu DD. Kati twaje ku Simba ni tukola interview. Yenga yakoze a day before kati ro na leta anze. Kati nze enkera ne banku ya gamba oyise interview esoka jangu okome okole interview yokubiri. Kati nembuli yako tewali show yageze ko ku radio Simba. Ngati wali show yageze ko na yenga
ngabali basetting ekintu okay nenga bali bayise abantu abaagala mukujja kuno ejja ochaina muchiye kigambo kwa bantu kati bampa mukujja mukujja ensi yali enkubye nga neta ensi yali enkubye nga neta agomulimu nnyo so kati mukujja mukwano gwange yanso kamuganti nze mampise gwe bakuyise nga mba tebanampisa naye twakoma wano fenna tulinyira wali wandege ya taxi ya fenne tujje bukoto ni watu gama ntie kati mwaise interview ya soka nikole yoku vidi nitukole yoku vidi mwenche kwa mfuno umulimu no tebamu kubira nia jira kunze na hindi olokuwa ye mtuwe yali asose okuja kusimba okusabu umulimu bamu wa uruwechu mkano ngebali wa mwita wini na muonge nia tuwakule dala na iwano dala ebanga tuwakula ni kusimbe banga ni yamala yena agenda tena agenda ku station endala so oyingira radio ya lombuli kuna ku basi kuzinga mantu kati ogenze ku hotel se kuna ku kasent akaruka juke ku CBS waito fulani tanzo funo msara ala la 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 soka najja ni nikala kasa wanunga oga manga bampo omulimu ngambo yagala sente nyingi ninganja bamuna asobola ngolo amaze ko nganti omulimu ninga ha sente zenjagala nga nyingi simanyo bamuna asobola ngambo yagalanga meka ninga kuba bwembala abalamu jensula nali nsula mengo kubanga ku university chifo change na chiwanga yo mu government ate nacho ne nchifunamu akasente nga nchipangisa na ina kusula mu Africa kati nga omuntu bachi government ekitwala ne mpamu akasente awo kati nga kubaka kati nsula mengo okujja wano anyinzo baka lubirisa sente nyinzo okwagala nyingi niyo nga nga meka nga mbaga nitwala asatu ne bambuza wofuna emitwala asatu oba omaze ninga mba maze nga mbala abalamu awo ninnya taxi ninzija nga taxi mwezi zinzo okugwera nga mukaaga kakina ensiga za abiri mwena gwogimanye nabono anyway, tu chagada mas of course ne Embozi wakati bomchala mitako narugwa akola ku Radio Simba yomukuba chala betumaze banga ngatulaba era ngatuuliriza oboli awa zimbi abantu binji nya zimbi abantu banji nyo banja abamwe gombo kumanya obulamu ebugeza kwatenga butambula nze kakalamu de answer oli ku YouTube channel bajita Uganda eyogera tugere mas munange na 73 niwe natandika cho ni bagampa tebankayanya ni bagampa naisera mne chatu katengo laba satiga kola ni manga ni hizi wasaba naisera miage miko kwe fula tewa kujia ya kata mine ululu unange na mane nefula tegati aa nzasa tudeda erinya litani so ngolo erinya yenge ningo laba chintu chitambula yes enga siri no muntu wako efula yaga lombuli ya kogo onakulo vati wakira kumachofu no muntu owenja onagamba nti oba wasoko tambula kongo boli mu taxi oboli wantu wenja ulo muntu na kuliko organizer na mayanti ono yekon narugwa ba kusanga wachali chipoche echo no kati engeri jenali mu theater na sigala by the way ne nafuna wano omulimu wano kusimba okusimba na sigalanga mzanye mizanyo so kati echo cha kichankolera mu kokulinya kubanga naberanga ku stage ni yono sigwe tubulira ku radio sugwe tuulira ku radio so echo chankolira muko amangu kulinya notandika nokubera ku studio ina gamba koni awo mwana no bo uliranga no uliranga liwa kitalo nnyo yee yewo chanya taxi yo nga chalinya taxi yange nsula nakulabye muchiyaye ole mengo mvude yo mainja gali nye sula nakulabye muchiyaye dabono nsula nakulabye muchiyaye nga kweli yote okay eliyo twemanyiwa dabono olo ya meka nyumba bali bagisera nga ya mitwale 5 omwezi lenga serebo asuleyo yesebo chenda mu mwenda 12 awo nyumba yali ya beyi nga ya mitwale 5 msasule myeze na nempa yaga munene na ingira nyumba okay kati oja ku Radio Simba aga manjo gena tani kakola show etani kasa wezi ne wezi yes ani akuwa icho kola wetu watu ogera ku content kati butwa jafe ku Radio Simba fetwali mu kitwa ino mu kisaba soka oba watu wa training batu zamu ne batu wa training nitusoma nitugamba nze elimu MDD yange je nalinsomye ko ku presentation omuntu engeri jo inzo ku presentinga nyate bwe nadda wano ne baddamu ne batusomesa
batusomesa mkulu Colin Mtambo natusomesa computer eyo era wano ku Radio Simba basoko kuiga computer okujikozesa nze nenda house fe twasoko kuiga enkozesa ya computer atenga tuli very fast nga tulina speed mu mikono so ntuiga computer ni tudambu pia era fe ndoza boba ko comparing nze nkola yange nenda userola wanga ya olusi yanja ulo ku bantu balala tulina ebintu bye twaiga abalala bamu bye bataiga naye nga nawo bajja biga njagala so kumpe mku experience eyo enkola wakati nabakozi banno by then munayi by then twakolanga nga family nga tebirimu nti oba mweyawuddeewa banga fena twajja twasooka fena twali bubi kati nga fena ekintu tukyagala kati ate ekirala nze sawa zebampa ezokukola nga nkola saawa 10:00 mpaka 12:00 ezo 10:00 ezekiro zenasookerako awoshuwa maani wakola awo wenasookera kakosi weyakola awo Simba yaine emmotoka ngemmotoka eyo obatwala n'obalaga woobeera saawa 9 nga bajja emmotoka eyo ngeye kukima kati lumu emmotoka eyo yakubanga eŋŋombe ngekuba eŋŋombe ng'ekyali distance abantu baneiba bonna basobola okuwulira eŋŋombe eyo kati lumu ku olwo nali sikoze abantu bwe bawulira eŋŋombe y'emmotoka endala ne balowooza nze ŋŋenze mubbi najja n'alinnya ebbaati nyumba gye nasulangamu nga terina ceiling nga yagala asala ebbaati agwe munda nga bagamba ndoza omuwala oyo gwe batwalalabika alina sente asala ebbaati agwe munda ndoza atwale ebintu banaye omusajja asala ebbaati nga mpulira enkeera nakeera kusenguka nasengukirawo ngemmeka mbuuza wasengukira kuki kano kapikapu akano bakaitani ako bwe nasengukira sebo saali nali mugagga sebo show wango tuli the show jiwali okolanga yali baba kucho jukwanga mchala kubanga mtufu eze sawa zali nzima ekisoka na ino busobozi edobozi lyangu oliwulira ntiri kozi show kubiri nga baagala eddoboozi erisobola okuzuukusa omuntu naawe ne wembeera gwe sobola kugamba kyenda musanira zuukuka n'otozuukuka nga buli wamu buli bakuteeka naddala yetubeera ne promotions ezenjawulo ezibeera ku radio koni agenda kukola kawungeezi n'otula wufi n'ovuga koni agenda kukola mu mambi esazi n'ovuga ayo ekintu ekyo kiva ku ki omuntu okubeera nga buli bamusuula agenda buli bamusuula agendawo ekisooka kati nyinamu obumanyirivu ekyokubiri ekitone mubutuufu ekitone kibeera kitone ekitone ekyo kibeera kitone siyinza kukugamba nti oba waliwo kino oba kino naye ekitone kibeera kitone ekyokusatu olina okumanya obudde obwo omuntu ayagala ki bw'ogenda okukola obudde obwo omuntu ayagala kuwulira ki nti bwekiti wakati ngambye nasookereeyo ku makya mu mambi esaze nenzija awo nenkolako awo bisanga wano weekola nakolawoko nezaddooki nga program bagiyita nawancha awo nbinsanga wano kati weeri kati sawa 12 paka 4 nawo nakolawo ninkolako sawa 7:00-8:00 no saasooka nakola nandawusi nakolako noyo wini namwonge ninkolako noyo zaddoki nga tukola morning show nekatoka yanga ninkola tawo ne manzijawo ninkolako awo nezaddoki 7:00 awo paka ate ninzira wano wenkola kati ku sawa 4 paka sawa 7:00 nzize nkola n'abantu bangi katongole nakolako naye waliyo sandwa babiri waliyo longido waliyo mbaziira bamala ne bagenda omuntu eyasinga okwanguyira nga bakamukuwa mu bantu bewakola naye longido yanyanguyira nnyo Evans Walusimbi yanyanguyira nnyo nakolako naye nga tukola 4 ku 7:00 yanyanguyira nnyo Mbaziira Joseph yanyanguyira nnyo Mbaziira kati ali oba ali Denmark by the way Longido kati yejiye CEO wa Baba TV ne Baba Radio waliwo omulala yanyanguyira Evans Walusimbi kati ali ku lutindo naye yanyanguyira nnyo waliwo katoka yanga naye ali Denmark naye yanyanguyira nnyo ayo bebo oyogedde ku kyokugenda abasinga bwena bagenda bulaya ngaobalaba ngambalaba tofunamu kinyegenyege kiganda era kyekindeka ekinsigaza Uganda wa
Muna inkubulira chi. Nze nalina okukkiriza nti ne wano bw'obanga okoze mpola mpola osobola okufunirawo esente. Yeah. Ate nze mama wange yabeerako mu America okumala emyaka 10. Yeah. Mama wange n'agamba nekoni sente nyuma ng'oli Uganda. Bwe mama ngenzeyo okukyala sirina tabu. Agendanga nayo oku. Saagenda yoko naye nga emanga ngenzeyo okukyala sirina tabu. Naye nze mmanyi nti na wano wangaluwa ata abamu oba abagende ebweru nganze bye nnina ebitone ebyo ate nga bote banabikola oba nga banatera obikola. Yes. Ate olusi bw'omala n'okuzaala abaana ng'obazaalidde wano olusi otunulira abaana bo n'ogamba kati mbalekera ani. Yes. Njagala ompeyo olunaku olwakuzibuwalira ennyo ng'otandise okukola ku mulimu naddala ekigambo ekyagambibwa bbosi wo gwali olowooza nti oba oliawo yali akukeoba yandibadde akugamba kirala n'akugamba ekigambo ng'ekyo. Olunaku olwanzibuwalira ennyo twali twakafuna omulimu twakatandika n'okufuna ku musaala obanga emyezi ebiri kati mukwano gwange oli gwe nagambye yandeeca gwe nkola naye morning show nagenda nyiga switch twajjanga mu budde nga bunyogoga nnyo kati nagamba kanzigyeko esi kati mu kunyiga okugyako esi yanyiga off air ne tuva ku mpewo. Anai, yanyiga off air ne tuva ku mpewo. Nze nali sepakula, nze ebintu bye simanyi. Nze ebintu gwe nvudde eri semukombe waffe. Nze ebintu bye simanyi nga mbitya. Kati mukwano gwange yagenda anyiga switch kuba ye yali nga munne weno Kampala ajjako. Kumbe ajjako switch ya on air. Ajjako radio. Radio ne tugenda off. Kati fe ntusigana tugamba okumambye mambye saze doze fsede bi tumira ku bagende ntusigana ngati tula masimu nenga wote kako wano console abange yakera noyogera nga weulira nti okola chikumbe ebintu byavudde ko kati oluva nyume nnyo mu mwaka ja ho mwaka agenda kuja ya technician abuza ani ajeko tuli babiri fe natusoma makerere. Nenga hanai kati nze ngambe nti anti namuonge nyensirika fena ne tuwe tunulira ani ajeko fena ne tuwe tunulira ne tusirika kati anti abuza ani anyize wali nze yanyize wonna mulabi ne sina bwe njogera banange na sina bwe njogera anti ono kati bosi wa fena na twitter mu office ye ze gola banali natia nene ngambe amazima gali nti sinze nanyize kolia bayagala ye yogere. Okay. Agati olw'okuba nti nze nalina eddalu ne bagamba oteekwa okubanga gwe oyo ate baali mpadde omulimu nga siriina kati bagamba oteekwa okubanga ye gwe gw'obinyize onaye ng'ate siyenze katonda batugobe nno nga tuli bapya naye fainali ye gwe yogera abitadde abigyeko bambi nga siyenze naye mukwano gwange yamaana n'agamba nti ye namponya.